bannaffe abatulabe budde tubaniriza program eno kanjite program okuteekateeka kuno okwokwogerako nammwe nga bannayuganda naddala ab'eggwanga ery'abaganda n'abantu bonna abalina okukkiriza okwengiriza lino amannya gange nze Washington Sebina Kaggwa ali musajja mufumbo nina omukyala n'abaana n'abazuku era ntuula ku mutala ogw'ekirinnya weyogedde kusa leero nkyadde ewa mukadde wange Esironi Luzira ajja okubabuuzaako naye mu ddakiika ezitali nnyingi ng'ekindeesa ewuwe kwe kubaako bye twogera ku nzikiriza ez'ekinnansi kyelwanise traditional beliefs mu Luzungu kubanga ezo nkulu abantu abasinga mwe bakulidde era mwe bawangaalira era mwe bafiira ate nga zirina akabaate ezituleetedde mu nsi yaffe olw'okuba tetumanyirira byazo ebifaanana nno Luzira ono gwe nja okwogera naye ajja kutuwa omusana mungi ku bigambo ebyo naye nga sinnabagenda kansabe ne Luzira ababuuzeeko Ssebo omwami Sebina Kaggwa mu Buganda nange nsanyuse nnyo ku lunaku luno saaluteekateeka era saakimanya naye waliwo Katonda ateekateeka ebiro n'ebiseera n'ennaku kino kyalibadde kya nsonga nnyo okubeera nga twakikola dda mu myaka gyenna akamaze naye niwobadde akirowoozaako naye Katonda okukireeta mu kiseera kino nange mpulidde okwebaza Katonda okukyaza wange ku nsonga ezifaanana bwe zityo ze nnyinza okunnyonnyolera ddala kubanga nziyiseyiseemu nnyo ate nziwangaaliddemu emyaka gyange gyonna egisinze obungi mwe mbadde ntambulira kaakano naakamaze emyaka 78 nagimalako mu mwezi ogw'ekkumi omwaka guno nze Luzira Esironi wano ewaffe kaakati w'embeera bayitawo Bowa Waluleeta nina mukyala wange Joyce Luzira nina abaana Katonda yabatuwa tubakuzizza bakulu ddala era n'abazzukulu era ekitundu kino mwe nazaalirwa buli kye njogera kyonna kya nsonga kubanga we nzaaliddwa we nkulidde wenkoledde byonna ebinaaba byetaagisa okwogerako kubanga bya mazima ddala ne bw'obuuza obubuuza abantu ab'omu kitundu babijulira nga bya mazima kale nno nsanyuse nnyo Ssebo okukukyaza ku nsonga ezo ze tugenda okwogerako era nsaba Katonda abeere wamu naffe kubanga bino Katonda yabikola mu biseera byabyo nga bwe yayogera kiyinza okutuukirira ebyakolebwanga mu kizikiza biriteekebwa mu musana n'ebyo ebyakisibwa mu kisenge biryogererwa waggulu ku kasolya k'ennyumba nange nzikiriza ddala nga kino kye kiseera era nsaba Katonda abeere wamu naffe mu nsonga ezo kubanga nkulu nnyo nze ng'eyamanya okukyama kw'abantu okusoberwa kwabwe abantu ne bajja eri omusamize nga gwe balowooza nti ye mumazima bizibu byabwe akati katumale okusala abantu bano Katonda atuwa omukisa bwe bawulira baleme kunyiiga bunyiizi naye bafunemu amazima kuba tukikoze mu kwewaayo olw'okukkiriza kwe tulina katusabe Katonda afe ayinza ebintu byonna ebigambo bino tubitadde mu maaso go mu maaso g'abaddiwo n'abazaana bo gwe boogenda bisisinkanya obawo omutima omugezi okuwulira n'okwawula n'okulondawo ebikulu era abo abali mu kitabo ky'ekyokumanya bomanyi ng'abantu bo nga lino ly'eddobo erina abajjayo mukama wange bafune okubikulirwa okubaleeta gy'oli mu Kristo Yesu mukama waffe kati ensonga ze tugenda okwogerako ne mukulu Luzira ono ensonga ezo ndiyise traditional beliefs ebintu abantu bye bakkiririzaamu mu buwangwa bwabwe amakulu babisangawo ne babiwuliriza ne babikwata bukwasi nga bwe babisanzeewo so nga ababibakoleramu tebabawa amagezi tebababuulira kyama kyabyo kati mu traditional beliefs ze mmanyi zitera okuba mu bifo bino bisatu
tujja kubiwa ngena byogera mu luzungu ngeze ekono bite matema mu Luganda ne tugenda kutuna byawandikibwa nga tekisose mu Uganda yokka tekisose mu Uganda mukka ne n'abazungu babirina n'amawanga agedda agatusooka biseera byaba nabbi ne ba Musa byalingawo ekigambo kino witchcraft kyogerwako mu Bayibuli mu kitabo ky'Abagalatiya kiteekebwa mu kiti ekyebikolwa ebyomubiri bakiyita obulogo mu luzungu bakiyita witchcraft we nakisanga ne neewuunye ne witchcraft nakyo kiri mu bikolwa ebyomubiri wagandi ebikolwa ebyomubiri bya lwatu bino ne mulimu n'ekyokuloga ini neebuuza nti maye nga ndi okuloga gaba maanyi nnyo ga njawulo agagwa ku muntu nabeera omusamize kiyita omusamize gw'omulogo ne Bayibuli ekyogerako witchcraft gyekiri Bayibuli ekimanyi n'ekirala superstition kino superstition kuba kumanya nti eriyo amaanyi agatali ga bulijjo n'ogera liikirira ab'omu kibuga ekyase mu bikola y'abatuma essuula ndoooza ya 17 Pawulo bw'agendayo n'asanga abantu nga balina okutya bakatonda kungi ne batuuka okukola ebyoto bingi nnyo kwe basaddaakira ebintu naye ne bagamba nti eyinza okuba ne katonda gwe tutamanyi naye ne bamukolera ki ekyoto si kulwa ng'anyiiga abantu mu nzikiza zaabwe ez'obuwangwa beeraliikirira nnyo amaanyi aga Katonda ge batalabangako bamanyi nti gayinza obbasiraanya gayinza obbakola akabi kyeva beetanga nga bukyali era bwe basanga omuntu amanyi okubagetaageta nga ggwe bwe wali amanyi okubagetaageta abakozesa ebintu bingi nga bamanyi nti batangirira lubaale aleme obbakola akabi amaanyi ago abantu bagamanyi nti gyegali era bageeraliikira gayinza obbakola akabi kati buli muntu abayigiriza enkola yonna ebatanga baleme kugwa mu kabi bagikola kuba bamanyi yegali ekyo bakiyita superstition n'oba kibayita sosare bwe nandiyisa obulogo obutereevu omuntu ng'omufuusa gwajja n'abakolako ebintu awo ne muwunga mwenna ne mulaba ekintu nga ye bwayagala nkole mukirabi ne mukikkiriza ddala mu Bayibuli batugamba omusajja eru omulogo bikola batuma essula 13 oyo nga yali mukungu wa Kabaka nga ye muwi w'amagezi wa Kabaka mulamba omukungu Pawulo gye baagenda okubuulira kati Pawulo bwe baba baagala okumubuulira ebigambo eby'amazima Eruma n'amudda ku bbali n'akozesa obukodyo obwera obumukyusisa Pawulo n'amunyiigira mu Mukama waffe era n'amwogerera ebigambo ebyamuviirako okuziba amaaso era omukungu we yalaba nga ne Eruma gw'abadde ati amaaso gazibye nakkiriza nnyo ebigambo bya Pawulo yakiikirira Katonda ki kale n'ebintu ebyo bisatu bye tugenda okwogerako byetololera awo witchcraft superstition ne sorcery omukulu ono Luzira kannyanjule ne kino awandiise ekitabo ekibikkula ebyama ebyo byonna ebikwata ku njigiriza ez'ekinnansi naddala okusamira kubanga wasamirira emyaka emeka nasamirira emyaka 9 n'ekitundu nga gwe musamize w'okukitundu nga nze musamize w'okukitundu era nga bakumanyi naddala okusinga mu kika kyaffe kubanga wano mu ggwanga lyaffe lya Buganda buli kika kyalina Katonda waakyo gwe baalowoozanga yabawa emikisa yababeezaawo yabakuuma yabalabirira era yababonereza bw'abanga anyiize kale nno baabanga n'engeri ez'okumusanyusa okumutereeza obanga asunguwadde nga balina emikolo gye bakola alabike ng'atereera ng'abawa emirembe eyo yali ngeri engeri yanzikiriza era kakati abantu bakyagitambulira munne ate oba okusinga ne bwe kyalinga oba tebalina era newankubadde nga balina eddiini naye era bijjuulirizibwa kubanga baabituuma erinnya ebyobuwangwa obuwangwa ne butayawulwa ne butabikibwamu ebyo ebyenzikiriza so nga waliwo obuwangwa obulungi obw'empisa ennungi obwabayambanga omwali emikago n'ebirala n'ebirala naye bino ebyenzikiriza okusinza ebitali Katonda ebyo byatukwatira ddala ng'era bw'oyogedde ssebo n'amawanga gonna ag'abazungu kubanga mu Bayibuli era bwe tusoma bannabbi baategana nnyo n'ekigambo ekyo nnyo ng'abantu batambula nga bakitabuddetabudde ate kyakolebwanga abantu balala si Kabaka kubanga ye Kabaka niwankubadde ng'alina amagezi
Nega na gechi ya matagamanya. Chobudola wa kabaka vangi nyo, omwali kabaka yatega nyo eria. Akabu. Yatega na nyo. Yakunganya bakabaka abanabi vangi. Abasamiza abamu samigirangabara. Na ye eria nga nabi wa katonda. Angali uwe kabu ati. Nga ya hizo kunyumura katondo wa mazima. Kali. Banabi babanga vangi. Na ye wabula. Nga tiba iza kuogera kigambo kimu. Ya banga akunganyunu. Na akunganyunu. Na akunganyunu. Tunaweze runana muata. Na ye buli muntu. Nga mwesiga. Mabulikia yuge daloza anti mazima. Songa sile kili. Kaino. Eba dengeri. Ya bantu. Okunonya katonda. Ngera buwa yuge dembikola vya watume. Mbikola vya watume. Katonda vya tunda bantu. Nabateka mu. Musaru. Naba wakutula kwa winama wanga. Na hii ya bawa umulimu. Bangatinga bali yeo. Banonyenga katonda. Bawa mantenga. Ubaba inzo okumulaba. Ni wankubade. Gatali. Wa uliomu. Kale no, echo chichatu kano mguanga liyafi, mgabu tisoma, mbuya wani kwa mbitavu, seka waka mtesa, uluvile verie. Alina katonda chia mbikuli la, mgaka waka, mbomu kulembeze waba. Na ategeranga waliwe chivulawo. Kuwanga basamize, baibu vangi nyo. Erandoza. Ngabatia. Ngabatia. Esibuko, yokusa mirako na ndoza. Esibuka mbili, mbaka waka. Kakati neka baka yevu zanga kubasamize, era bamuli imbanga, kubanga na ye muntu, era nga abantu abalala. Na ye ye katonda, na mubikulira. Tina ye, waliwo katonda yego yali ategedde. Kwe kuandikira abazungu, kabaka we Bungereza, amuweleza abasomesa. Bajje, basomesa abantu, baba balete omusana, munsi ye, yali ejjudde ekizikiza. Ekyo nno. Kwe kujia wano, abasajja abazungu nga Mutesa oluberi nga kabaka, abayise, kubanga yali mukulembeze, era nga buli kyayogera kikola. Kakati kwe kutandika okuleeta ebigambo bino, ebya Katonda gwe tuyita owaaki, owaamazima. Bakatonda bali si baamazima. Si bakatonda. Si bakatonda. Aa, wabula, abamu baabasinzanga, baafanga. Ati baalina nabo ebigambo eby'okuwa manta. Nga balowooza nti omuntu bw'afa, asigala alaba. Asigala ulira. Ne Bible yebisabulula. Kyabafute baliko kyebamanyi. Abamanyi abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliko kyebamanyi. Era munabbi Isaya waliwo n'ebigambo ebikakasiza ddala nga tukakasa ensonga eyo. Kubanga abantu baali babuuza ebigambo by'abalamu nga babibuuza abafu. Nabbi n'abagamba nti tudde eri amateeka. Ebigambo by'abalamu twandibibuuzizza abafu. Era nze nga eyali omusamize neewuunya ennaku zino. Ng'era ne mu ddiini abantu bakyalowooza nti abafu bategeera. Era abantu beesinza abafu newankubadde nga balina eddiini zaabwe ezabaweebwa. Kubanga ebyo bwe tuba kubyogerako si kuvvoola buvoozi naye ge mazima. Kubanga era kino Katonda akikoze okwongera okututangaaza. Kibi nnyo nnyo abantu ba Katonda okuzikirira olw'okubuwa okumanya. Naye bino bwe tubyogerako bwe tuti naddala ffe ababibaddemu kituwa ekifaananyi kirungi nnyo n'abo Katonda baali beera okutegeera amazima. Na kaakati eddiini nnyingi nnyo zikakkiriza nti abafu bategeera era babategeerera era babawa omukisa era babasabira era bakola n'ebyamagero ekyo weekiri. Kaakati omuntu nga yamanyira okusamira. Naasanga n'ekyo kigambo kiba kizibu nnyo kiba kizibu nnyo okumunnyonnyola nti abafu tebalaba abafu tebawulira kakati omusamize n'oli ow'eddiini baba bamaze okugira okukwatana kankwe ekyokulabirako bigambo bibadde wano waffe mu Buganda omwami omuntu amulaba ku TV yatambula olugendo olunene nga bw'eri enkola ey'abantu abagenda Namugongo. Yatambula olugendo lunene bamubaka ettaka eri ewaabwe naye n'ajja ku lunaku luno olw'okujja Namugongo eri abasajja be baayokya obuokya ne basirira abasabi bamulwanirire ettaka liri mu ddiri omufu oyinza otya okumusaba ebigambo by'abalamu abikole. Musajja bw'omulaba nga mutegeevu kubanga baamulaga naye ng'ekikwewuunyisa nga tayinza kumanya nti oba n'aligenze ku LC yebivunaanyizibwa okunnyamba oba amateeka ageyingeri endala. Kituleesezza ensonga enzikiriza ezaaki ez'obuwangwa.
kati oya kiriza nti amuntu bwafa omwoyo gwe gusigala wano era baguyita omuzimu gwagu omuzimu gwagu atera ne bali yogende tugenda okwabya wano n'abantu bangi mu nzikiriza n'abalokole abakkiriza nti amayembe yegaji nga gaddala kakati gwe ne bw'okibanyonyola olaga nti kulokwa sitaani gyali n'amayembe aga buganda gaddala n'okwogera gakola era eriyo abakkiriza nti eriyo ne kye bayita emisambwa ne banyonyola n'enfaanana yaki yagyo wadde tayinza kulagayo n'ogumu nayo nzikiriza abantu bagirina era kibatiisa ebwerwa ekiro kibatiisa ebitundu ebimaga nti eriyo abasezi kubanga nzikiriza zatuteekebwa mu magezi gaffe ne ziggumira ne zikkalira ne bwe bagattako ebirala bizisigala tubitya kubanga abantu balowooza nti obufu ayogera era bakyakkiriza nti amayembe gyegali kaakati no mu kitabo kiri kye wawandiika kirimu okunnyonnyola kw'ebintu ebyo byonna byetayinza kugendamu leero naye tujja kubaako n'omwagaanyi okunnyonnyola ku bintu ebyo nti bannaffe ensi ebaddewo n'okulimbalimba okungi abantu nga balimbwa nga tugende ne bakabaka ne balimbibwamu nebukadduneza yalimbwa nnyo n'atukalaga naye basajja mukulu naloosa ekirooto mujja kuzannyira ku mulala naloosa ekirooto njagala mukimbuulire kye naloose mumbuulire n'amakulu kubanga era mwagala okunnimba nga bulijjo nawanga nti ati olio kiwuliddewa ng'omuntu ate avunula kyebatamaze kumulaga sooka otubuulire ekirooto naga nti nedda kwe nnaalabira nga buli batuufu mumbuulire ekirooto kye naloose n'okukivunula mukole ki mukivunule era awo n'abamala amaanyi era kyali kibalemye paka katonda ow'omuggulu eyamulaga ekirooto katonda ow'amazima ekka yalaga ebirooto era n'akiraga Danieri n'amakulu n'akola ki n'agamuwa naye bakabaka balimbwa nnyo n'abaffe abaliwo kati batambulira mu bulimbo bwo kubanga enzikiriza ez'obuwangwa nkwafu nnyo ng'emirandira gy'omuvule gigenda wala nnyo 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 nti kati bw'oba oyagala okukisimulayo okiviira ddala gyekikola ki gyekiri so mu kitabo ekyo watwala obudde n'onnyonnyola experience yo era nja kukutwala otunnyonnyole ku bigambo ebyo naye sooka obeeko ky'ozimba mu bya bayibuli kubanga gwe kye wakola wakikola mu Buganda era bwe nkutunuulira walinga Eruma omulogo ow'omubikolwa by'abatume era waliko nga Simooni omulogo ow'e Samaliya abantu bonna baakuluguka nga bagende wa Simooni omulogo oba yabagamba nga kisimanyi naye ne bamukkiririzaamu nga byayogera byonki byebituufu okutuusa neryo yafuna ekizibu Philip ajja n'abuulira ebigambo ebirala ate nga ye tageta bugesi kuliko n'okukola waliwo amaanyi agakola twagala okugamba batuwuliriza oba abatula bati amaanyi agatali ga bulijjo gojyegali aga Katonda n'aga Setaani aga Katonda gakolera mu mazima ebintu bya Katonda abikola mu musana nga bya mazima bitegeerekeka Setaani ye akolera mu kizikiza era tayagala omanye bw'akola bintu bye kaakati olwayo tuzze okwabuuliza ensonga eyo kuba gwe wali mu bintu ebyo wakati ojja kutubuulira bye wayingiramu n'engeri gye wabikolanga n'okulaga abantu obukakafu ku biri by'owandiika nti amayembe tegaliyo kubanga ti ne bwe tuwogere eryawakana nti amayembe gyegali nze nagalaba gayogerera ddala nga mpulira ojja kubalaga obaoliawo n'obukodyo mwakikolanga mutya obumpimpi so tetuyinza bimalayo naye nkubiriza nti ekitabo ekyo nga kifulumi ojja kuba mugezi nnyo okukigula kubanga mukyo otaasa gwe n'abaana bo n'abazzukulu bo okuva mu nzikiriza ez'obuwangwa ze twasikira obusikizi nga tewali atunyonyola singa bakabaka babannyonnyola ekibeera mu kisabo bayinza okugaa nti abasamize bave bulimbi kubanga babalimba ki bulimbi era ne babakozesa ensobi nyingi njogera mu bayibuli nga era nange nabitegeera luvannyuma nga bya nsonga ddala okusooka mu Koseya waliwo ebigamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya ekigambo ky'obutamanya kyakabi kanene nnyo nze nga eyali omulaguzi ate nga njogeza amayembe agoogerera mu nzikiza nalaba okubonaabona kw'abantu n'okutegana okutayogerekeka kubanga abantu kituufu balina ebizibu ate basala amagezi okubimala naye ne balowooleza ddala nti omusamize oba ow'amayembe yayinza okubamalira ebizibu so ng'ate yeye mulensi w'ebizibu ng'era bano abasirikale b'ennaku zino baabatuuma erinnya
erigamba nti abakumi b'eddembe naye ffe tugenda okubalaba ate nga batabuzi baaki kubanga wadde emirembe boogenda okwekanga nga tebazze nga tebakuba bantu masasi nga bakuba amasasi tebalina kye balina ne sitaani bwati bwali ye mutabuzi w'emirembe yenna yonna gyonna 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 omuntu gye yandifunye naye ng'abantu abageta bugesi ate era ng'ebyawandiikibwa bituukirira nti sitaani teyajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza ebitusoma mu kitabo kya Yokaana essuula ey'ekkumi kaakati gwe mulimu gwe ate okuva ku lubereberye sitaani mulimba ate ye kitaawe waaki w'obulimba kale no nange era ndi mubuulizi nga Katonda bwe yannonda n'okuwa obujuli obw'ebigambo bino nange ensanga obuzibu bungi nnyo okunnyonnyola abantu nga bagamba nti ebibyo tebyaliyo ne mbabuuza nti kaakati gwe ebibyo ebiriyo gwe oli musamize nti nedda osanga obuzibu omuntu okusala misiteeki y'oluzungu nga tetamanyi luzungu kwegamba n'osoberwa busoberwa naye waliwo Katonda baabedde nga tunnyonnyodde ne batuuka okutegeera amazima naye nze ekinsanyusa nga njogera ku bigambo ebyo nabirimu nange nagwa mu kiti eky'okubanga ndi Muganda nazaalibwa nina kitange ne mmange n'abalala era naffe okuyingira mu bigambo ebyo twasanga bakadde baffe babisaamu ekitiibwa naye obuzibu tewaliiwo ssomero tewaliiwo kitabo tewaliiwo muntu annyonnyola bigambo bya lubaale nga bwe tusomye ku bitabo ebirala byonna tewali ssomero ttongole eri ebintu oba ekitabo ekitongole gwe ssebo oli musajja mukulu naye wali olabye ku kitabo ekinyonnyola ku bigambo bya lubaale tekiriiwo kyali kikyo ekinyonnyola obulimba era newunyonyo gaba onotunyonyola bujja maasi bino singa bisomwako abantu babivamu kale no nange kyekiti mwenagwa nange nalimbibwa nnyo naye ng'ate mbisoma mu nyumba ya kitange ne maama maama ne taata baalina eddiini eddiini saagimanya nnyo kubanga naginoonya oluvannyuma ng'oginoonya mu bo nga togiraba n'amaka gaasasika kubanga abantu abalina Katonda amaka gandisasise katya nga bategedde Katonda w'amazima Katonda abakuuma ate yabawa amagezi abateekateeka naye amaka gaasasika olw'ensonga eyo kaakati abantu baffe bangi nange era kyekiti mwe nagwa twasanga ebigambo ebyo newakubadde abakulu baali balina eddiini zaabwe naye nga bino babitya nnyo toyinza kubyogerako tewali abinnyonnyola batunnyonnyola lubaale nga b'olaba twasomanga obutabu nga kwogera ku Wakayima wakasomako ssebo naye ngaffe tulowooza obwongu bwaffe twali tukoma mu kumanya nti Wakayima kantu kagezi kwogera kalowooza obwongo ne bukoma awo bwe butyo kakati bannyonnyolanga lubaale ow'ekika lubaale amayembe g'ekika ge gagaba okuzaala bwe ganyiiga bannyonnyola emizimu ng'obwongo bwonna bwonna ng'okyali muto bujjula ebigambo ebyo ne bw'okula tebiviiramu ddala n'obikkiririza ddala kale nno nze nange sigendereranga nti nsamire ndooke enzigye enfuuke ensonga ey'okusaabulula ebigambo bino oba okubyonoona oba okubyetyoboola si kye nagenderera nange nali ddala mu kukkiriza okujjuvu nga neesigira ddala lubaale nti w'amazima n'amayembe g'amazima kyenjagala okwogera nga sibuusabuusa nze singa namanyanga ebigambo bino bya bulimba sandi bikoze kuba bwe nsoma mu kitabo kyo wava mu bulumi taata waafudde yasooka ku lwalo ogenda tuba mu kitundu kino ogenda tubuulira taata mubumbi kubanga nga bw'ogambye kijja ku mirandira traditional beliefs ebintu bye tukkiririzaamu mu buwangwa bwaffe nga tetwebuuziza nakwebuuza osanga awaka waliwo eddiini mwali musoma ddiini ya bukulisitaayo nze gye bangabira anti bagabangabe bagabangabe era nga n'erinnya olina gwe esirori taata we yali ani isirayiri lusuula maama ye yali Mariyamu Nakagwa yali mulongo eby'eddiini babikkiriza kuba n'amannya bagafu naye era nga tenoga naye nga bino bye basinga okukkiriza bino byali bikulu nnyo n'okubitiira ddala tibiyinziza ddala okukola akabi n'okubatta n'okubazikiriza.
era tata bwalwala tutandika tata alwala atuko kufa nawo ofuna ekizibu nogande kuona ebintu bino ngo bisamye kati mukifundo ekindida kwetu genda okugenda ngo tubulire engeri gyoyingira mu bintu n'okutendekebwa kwakola kubanga omuntu ayinza okulowooza nti gwe bakyando kyando bana basangiwe nakivuba okumuŋala wali mutendeke nga Archbishop bw'atendekebwa wali mutendeke nga mufuti bwakola ki bwatendekebwa naye wali mutendeke nga kabona owabasamize ebyama byo byabwe gwabisigaza era omala kulokoka okubijjayo kati tubulire ku kyataata kubanga kyava mu bulumi embeera eyo nebakwa taata waffe nze ngenda okutuuka okutegeera nga maama yagenda ensonga maama gye yaŋŋamba taata bwe yalwala yalwala akyali kuba nze mwana asembayo maama naŋŋamba ekyanzigye wa taata yali agenda kuntemamu kyensonga taata bwe yalwala bwe baagenda mu balaguzi nga banoonya olumbe omulaguzi yatuuma obulwadde erinnya otyo ne gye buva n'ensonga ebuleese gwalwadde ogenda tomanyi ngira n'ennaku zino bw'ogenda omusawo yakubuulira nti olwadde musujja nabali bwe bali bwe batyo kaakati taata bw'alwala baagenda mubasamize omusamize n'alagula n'agamba nti mukazi oyo akuloga kubanga azadde abaana b'obulenzi ayagala ofe basike batwale ebintu taata n'ayagala okutema maama maama kye kyamujja mu nyumba ya taata n'agenda era nze saamulabako mu nyumba omwo twakula bubi nnyo kaakati taata n'alwalira ddala okumala emyaka 25 nze nazaalibwa 1982 kaakati mu mwaka gwa 1957 nga mpezezza emyaka 15 kwe kujja omusamize naye nga bye bayiseemu emabega eyo bamunyaze abasamize babbi nga bwe nayogedde nti bano tubayita abakuumi b'eddembe ate nga batabuzi b'emirembe kaakati n'abantu bagenda mubasamize nga balowooza nti bagenda kubaleetamira ng'ate bagenda kubabba n'okubatabulatabula sitaani tazimba wabula omulimu gwe ng'ebyandiko byogera kuzimbula na kutabulatabula awaba okweraliikirira awaba ebizibu sitaani bwe wali emirimu gye kale nno mu mwaka ogwo 1957 we wajja omusamize eyakebera naaga balina engeri gye bakebera naaga nti o ekyaleeta obuzibu lubaale w'ekika yanyiiga ate lubaale w'ekika tetumumanyi wabula era omunoonya eri abo abayinza okubamulaga kaakati 57 ne baleeta omusamizi oyo yalagula ekyo nga n'emyaka 15 nasoma katono nnyo omusamize n'alwoka atukolako emikolo oyingira mu kintu kyonna ng'otidde okufa obufi n'okukkiriza okutayogereka emikolo gyokka egikolebwako gyokka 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 sinza ginnyonnyola kinnakimu naye mu kitabo ekyo nagezaako okubinnyonnyola nga bwe bigenda kale twakolebwako emikolo gyonna ne batutuuza baluyita mu ssabo abagenda okutendekebwa tulina famire twatuula ffenna naye ku nkomerero ya byonna twasamiramu babiri naye ng'ebigambo by'okusamira bino biri mu sayansi ow'okukkiriza atayinza kutegeerekeka kubanga bakukwasa ekiwaanyi baluyita luwaanyi naye mu luganda baguyita mulamula nga mwenna mweterese bulungi mutudde ku lubugo babayita abagole abagenda okuwasibwa lubaale kaakati ne muluka mukikwata bwe muti n'okinywereza ddala bw'oti kaakati gy'okoma okukinyweza eŋŋoma ne zivuga ensaasi ne vuuga bayina bakwaya bayimba nno ssebo ennyonnyonnyonnyo naye engeri y'okutuula okwo ogenda okulaba ng'emikono gitandika okunyeenya bwe ate bwe gitandika tegita bwe tula abantu abasoma oluusi ng'abadde akutta empapula bwazikwata bwati ogenda okulaba oyo lubaale kaakati bw'oba nowanywedde ne kutwenge kaakati eŋŋoma ezina engeri gye zivuga gye zivuga tulaba abazanyi b'omupiira bwe baba nga bazanya omupiira ng'oli muzanyi w'omupiira naawe ebigere obiwuuba kwegamba oli kyakola naawe ogira ki kaakati ogenda okulaba ng'omuntu atandika okwenyinya ng'omuntu atandika okwenyinya ng'omuntu atandika okwenyinya bano abasiraamu abazina amataali tobalaba toyinza okulowooza nti baliko balubaale ate waliwo enjawulo owamataali kyazina n'okukyamu k'engeri gy'akyamuka yenna yenna edda baagamba sakibu oli mukodo kyekimu n'okusamira kaakati olwokutandika okwewuba ovaawo nga wenna wenna ogira ki ozunga wabula kye bakola bagezi nnyo
tebaagala kwogeza muntu eyakatandika atannayiga nnyo era tebakwogeza baga nti oli mugole kubanga oba tonnamanya byakugera ki yakola naye era lubaala abeera abantu gwe basamira mu ddiiro eryo senkulu mmandwa era mwenna gwe musamira toyinza kusamira lubaale mulala kubanga bino byolaba oli byakola nawe weyiga yoyo atendeka ye mutendesi naye ako mbadde njalo kamaliriza tinange nali omu ku abo abanyeenya mu ngeri eyo ate bwonyeenya abantu balowooza nti waliwo ekigize eki ekikukutte naye nga mulimu n'okusanyuka kubanga engoma engeri gye zivuga otandika okukyamukira ddala otandika okunyeenya bw'oti ate ekyo bw'otandika okukikola nga kigendera ddala engoma ziwuuna biki nga ate bali baga nti atuuse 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 kaakati ebigambo ebyo era nalwawo okwogera lubaale yalwawo okwogera kubanga twamalira ddala enzingu 18 z'ennaku 18 nga lubaale tannayogera naye nga sinategeera bulungi kyakkola kaakati lubaale bw'ayogera era gw'oyogera lubaale tayinza kwogera n'akatono ng'ebyawandiika bwe byogera mu zabbuli 115 ebintu byonna byonna bano abantu basinza bifaananyi bifaananyi toyinza kukiteekaawo nekyogera nekikola era setaani akozesa bantu ne bw'osuulaawo obutitimbe bwa ssente n'ogamba lubaale oba ow'amayembe ti ssente ezo zitwale tayinza kulagira jjembe lino ezisitula ate nga ffe tulowooza nti waliwo amaanyi agayinza okukola ebigambo ebyejjembe nti lirumba abantu ne libavulunga kakati obanga libavulunga oba liyinza okubakola bino lwaki terisobola kutwala ssente ezo.